Kakati nkoze ka video kano ngaira nsekerera atenziza bana Uganda amanyi nti bannaffe batuzala wanga nga bagamba obudde tubumala ku social media tetuyina byakola era social media tesobola kunyenya Museveni ne government ye abamu wetwakubiriza bannaffe ogenda ku Twitter bagulo Twitter accounts betwayita ba Twitter warriors bakole omulimu ogw'ettendo bongere okulabisa abasajja bano eri abo ababawa omusimbi bafandazi baabwe ababateeka mu ssente empitirivu n'empitirivu ate nga tezikola ekyo kye zirina kukola. So ebibala tutandise okubirabako. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert mwaka guno gwennyini yagenyuwalako mu Brussels European Parliament era n'ateekayo petition ye. Sabasinga ne bagamba tebina bigenda kola bazungu tebasalirawo nsi za Afrika. Naye ne beerabira nti budget ya Uganda yensi ekyasinze okwewola omusimbi okuva mu bagwira abo bennyini. Naye munnaaye tulina abalowooza nti ffe tuli basiru bannayuganda abaye bafu tebategeera boba baasalawo kubategeerera butegeerezi ne tuzenga tukyogera tugenda sigala tukyogera. Kati n'ekinyusi kyange kiriwa. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu amala okuveeyo then agenda ke Italy eyo babadde alaunchinga nabasika banyezo giyita movie filimu naye they were the facts ebyaliwo readinga si filimu nti ki ebyali bitakinga place nti okulonda ketwalimu Museveni kwategeka nga woza kwa mazima nabwenkanya luli lwali lutalo lwennyini. Kyagulanyi yalina okwambala bulletproof element ne vesti. Kitegeeza twali mu lutalo abaana baafa abaana baakutulwako amagulu. So ebyo byonna nebikompayiring wadokumenta leyo neefuluma. Omanyi abazungu bano ekyenjawulo bakulembeza nnyo ekintu kituyita eddembe ly'obuntu. Bayinza okuleka ne bakutunuulira ebbanga lingi naye bamala ne bakufuna mu kafunda. So ababadde babuuzanga Kyagulanyi byakola ebweru bituyamba ki ebibala mu biraba iyo yennyini yavuddeyo n'esazaamu oba n'ewakanya ekya Uganda project gye yabadde ine ya pipeline ne Tanzania. Museveni yennyini recently yavayo n'agamba my oil. So netubagamba abantu ehoima oil eno gyafubutuka bangi babagobeddwa ku mataka tebasasuddwa nti bangi basende nti banna hoima nga abatuuze oyire ono gyali tebafunyeemu yadde. Netubagamba oyire ono yatandika simibwa omuntu afunya statement naga my oil kitegeeza si wagwanga we era bayimirirako ne bagamba ffe nga tukwata oyire waffe tumuwaba hooligans tumuwaba gwagwa nga bategeeza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ne people power over bannayuganda abaagala enkyukakyuka. So lunako radio omukulu Anthony General w'eggwanga lino Uganda Kiwanuka Kiriowa yavuddeyo n'asayidinga petition nga bawakanye kya EU nti bo tebakyali colonies abazungu tebalina kubasalirawo nene beerabira nti gye bagenda ne bajja ssente UNICEF nani government organization zonna ezisinga oba NGO zonna ezisinga sente singa yonefu butuka mba fanda azabu wabweru ziyu saidziza zigwebio manye bitongo lebio nevi singa sente ziva bweru. So badangano gamba zungu tiba sali ya wote bakulachi na ye fabai sanga zi petition ni batu sekere ranga elaba na Uganda bali ya yomongeze momuli Robert His Excellency Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Eke Bobi Wine webali nnyo mulimu gw'okoze era ekyo kyo message gy'otambuza wabweru abasajja akaliro bakawulira n'abaana bali ku Twitter kakati wana abasajja bagenda mu nsiko ne balwana n'emmundu social media ebafuukidde akayinja mu ngatto.
social media bafuki daka inja munga to Facebook tugenda miaka ebidi teri ko bajjako olabo okola tweet nokola ka post abasajja ne kabatuulamu sabadde bazala wa social media nkugambye ne mainstream media zaabwe zebamanyiro tambuliza mu nkwazi badde tezikyali na kyezigamba banna Uganda ng'abaana balina okwenoonyeza eggulire abaana batambuza just omuntu n'atwa ku computer ene kusumye n'atandika okutaipinga bwati oyo fileti eri gavumenti eno kakati maliyo mundi kiwanu katiliowa omusajja omukulu Anthony Jeno bali ku Twitter atamuza petition musaininge kadade pe bagambanga tusaininga petition ezo katugambedde okuligidye demo ly'obuntu kisuse Uganda batusekereranga ne wasekerera His Excellency Kyagulanyi Ssentamu katibe bamwe ekintu kye bakola so banna Uganda abali eyo temuggwamu maanyi twongere oku pressurizing akalira abasajja bakawulira eyagambanga my oil kati aweza hawa oil my abe hawa ambe so na Uganda che kintu che muina temutisibwa tisibwa social media eno tujikozese proper esobola okukola wake enjawulo bana abasajja tuongere okubalabisa mu mawanga geweru bana abazungu be balemeseza ko government ya Museveni eno bebajifundinga mu buli kimu kyonna teba kulima nti wana abasajja basobola okwetengerera eggwanga ne lyetengerera nga tewali bazungu nedda